Yes, school PROJOURN media atumatu chadachi embera olutabuse Bobi kwe kuvayo atumatu nasabira esala ye Kabaka w'eggwanga lino erya Buganda esawa zino kubanga bwino azuse alaga nti omukulu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda chadachi yadde baganye okubidisclosinga naye ate yandibanga yaddusibwa e Germany ogezaako okufuna obujjanjabi sinzira ate kuba bloggers abamu omuli kojja omugezi eyavuddeyo n'aleeta bwino n'agamba nti ekituufu kyo kiri nti Kabaka bamuddusa mu Germany nga kigambibwa okuba nti ekirwadde ekya kansa kyali kitabuse nga kirinnye ku ddaala ate mutu eritiisiza ddala erisemberayo ddala okusalawo ne bamuddusa ebweru. Bobi Wine twabadde tukyali awo ate naye n'avaayo n'essaala olunaku olw'eggulo n'agamba nti on this Sunday, beautiful afternoon, I'm sending love and healing prayers to my king, Ssaabasajja Kabaka, Ronald Mwenda, Mutebi Owokubiri, Wangala Aivene. Ekituufu kiri nti, Buganda, naddala bano abasajja abali mu buyinza, oba abali mu committee, oba mu community ya Buganda, naddala posts ez'enjawulo, bakotogedde nnyo, ate ye Ssaabasajja Kabaka. Olw'ensonga nti, bingi, abantu bye batamanyi, yadde si kirungi tegeera buli kimu mufako naye ate mutu baina engeri naddala kati kirono aina engeri ate mutu gyaleetedde ddala Kabaka ono okubanga afunira ddala obuzibu olw'okusirika kwa zaakola n'ebimu kubize ate mutu bibeerawo bingi omukulu ono byakoze naye ng'ate Abaganda bo basirise busirise tewali kye bakola olw'ensonga nti tetumanyi kigendererwa kya Katikkiro naye ng'abamu bagamba bano baba basajja ba muzeeyi be baateeka mu mmengo omugezaako okufufugaza amaanyi Kabaka g'alina olw'ensonga nti Kabaka asitula amaanyi mayitirivu nnyo orders zaawa muzeeyi ayinza obutasobola kuziwa naye mu mbeera eyo bamusettinga abasajja nga bano okukakana abambo waabajjewo bajjewo sisitimu yonna eya culture ya Buganda yonna abasajja batandise ogituulako mpaka bwe tutuuse ne wano okutuuka otulimba nti yali yalwala alaje kumba omusajja kirabika baina bye baali bamukola naye nga ezo na speculations ku PROJOURN media naffe tumusabira okubanga asuuka aterere bulungi likinga commentinga era subscribinga wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.